mpulira Nani abadde akubidde ne abadde akujjeeko. Abadde akubye kwetulisse tugende mu maaso. Kwetulisse tugende mu maaso. The reason as to why Uganda tesobola kukulaakulanga ne speaker of parliament omulamba speaker of parliament kazadde kubanga tamanyi bazaala, tamanyi peyini ya mukazi, tamanyi kuweerera mwana kubanga talina mwana, talina ggwanga. Yes sir. Mukitegera tasobola kulumirirwa ggwanga kuba tamanyi peyini eri mu kintu ekyo. Yes sir. So kati bannayuganda balina okwebera nti obudde butuuse beebereremu olw'ensonga nti baweeredde abaana bali ku ma street okola bwakadaama. Ne basajja batu bali mirimu egyo kubanga lwakuba nti emirimu e Kampala tegiriiyo ate nga gyandibadde gye giri. Yes sir. Naye ate bali wero ofu nti whereby nti omwana asobola okuyingiza miliyoni emu n'ekidola miliyoni gy'atasobola kufuna Kampala. Yeah man. Okitegeera? Kubanga batunze omwoyo ngambira ensanafu okukola emirimu egyo okubeera sijja emirimu egikola okuba bakola overtime balinga balubu teva ku mulimu bagijjako ezikira. Yes man. Naye ate Museveni ayi n'azanyira mu ssente z'abaana ezituuka kwako tebazibba. Kati bataddawo evvana eddala mbu omuntu asindika ssente okuva mu Bulanga ziri mu miliyoni 10 above bagenda tandika okubuuza ebibuuzo bino wammanga. Bakubuuza ssente ani yazikuweereza, akola mulimu ki, zigenda kukola mulimu ki, leeta ekyapa, leeta biki, oleeta passport, oleeta endangamuntu, olina okuleeta ne driving permit okuwa ssente ezo. Naye nga nkubuuza ssente z'omuntu z'akoze ne bazimusindikira otuuka otyo mubanje omubuuza ebintu ebyo n'okugyayo ssente. On what grounds? Yes sir. Video nga ndabanga gye bakuttemu jjajja kiki? Sebo kweri endala. Twatandise endala kweri kwoli. Nzindabanga gye bakuttemu jjajja. Azibiri abantu kwe bali ene endala bagivuddeko tufune endala kwetuli twatandikiddewo kwetulisse bogenda mu maaso bakuwulira. Eya sirise ne tugiposting already. Waliwo endala etambula. Okitegeera kati ffe twagala batubuulire lwaki buli muntu yenna agerako okubeera successful mu Uganda bamukkiriza kubeera successful bo baagala okubeera successful ever. Yeah man. Okitegeera? Yes sir. Mu Uganda yonna Museveni osobola mubuuza population y'abantu abafa n'abazaalibwa tagimanyi naye agamba yafuga eggwanga. Kyagala tali bantu bazaaliddwa muwendo guzaaliddwa n'abantu bafa. Ani agumanyi? Mane manya ina abantu abakola ka research awo ka analysis bamuweza ka report. Ngomanyi n'emirambo mu Uganda gikuba amasimu. Era gikyali mu system ogimisasula n'omusaala. Gitya ankolombu yempuliriza bibyo ssebo montangaza mukaawo. Kyebayita ghost kyetuyita ba ghost soldiers tobawulira mu magye mu police ne mu ministries nga ba ghost soldier bakyasayininga emisaala nga bafa basayininga emisaala bafuna omusaala. Tubawulirangako. Tugende empalombu ghost soldiers be baliwa. Kati mu UPDF. Kankutwala empolampola mu UPDF mu magye mulimu abantu abaafa naye nga bakyali receiving omusaala era basayininga ne ku mpapula. Yes sir. The same applies to police. Aba police abasinga obungi n'abaye baafa ne bakyali receiving omusaala. Genda mu ministry ezimu mulimu abaafa naye nga bakyafuna emisaala. Yes sir. Ompulira bulungi? Yes sir. Kati ye system gye tulina nti esaana kukyusa. Yes sir. Gwongamba otya parliament enamba bawa enguzi yawo kadde 20. Ate Museveni musajja muyaaye nnyo. Yabakola bw'ati. Yabatega akakodyo ka vanali ko bukadde 2 n'azibawa n'amaana baga bazizzeeyo. Kati omalo baga bazizzeeyo ate nabo okaddaana. Obukadde nabo yabawa kiba kitegeeza bagenda kujjako obukadde 2 babusasule eno si basigaze obukadde 2 okafunye bulungi oba otegedde. Ngategedde. Ena ba settings obukadde 2 mbufunye public ebavumye. Ate amaze abawaddeyo obulala 4. Kati buli ana ko bamujja 2 musasule eno kiba kitegeeza musigaze obukadde obulala meka 2. Yes sir. Yaba kubye double suku bagita double suku musala kube meka 2 munodi gumu. Kati kyaba oyo Museveni buzaabuza ofuge buli omuteke wayina okubeera talina konga jasigala nga muki. Yes sir. Kamufu. Kati penge bana Uganda abawansi bali bawangalira ku border na ku tax. Border ebadde nyini yagifunako n'agivuga agifunako nga balina family. Kati border zigenda kuba zetika bifulusi mpaka lwe banaga nti zikomye mu Kampala bagenda kulyawa. Eyo tax embwet ebadde erisa family 10 nzikumenyere. Yes sir.
taxes esooka erisa nnyiniyo nannyini taxi yennyini oyo omu, erisa conductor abo babiri, erisa driver abo basatu, erisa bana bali ku stage member stage managers abo bataano, erisa ono afumba cyayi mu paaka oyo mukaaga, erisa abatunda amawulire abo musanvu. Eno mukubo gyegenda eyimirira okulonda n'abayita abantu ogenda okuwala ng'abantu 10 buli taxi abadde bagikolako bafiiriddwa emirimu gyabwe tebakyalina bagenda kulya. Museveni agenda baliisa. Era kuvudde bakimanyi nti bwengula taxi enegiteeka mu paaka kati nosasula omusolo gwa uni gwa revenue n'omusasula omusolo gwa state council nvuge taxi yange kati batandise bawandika singa badde bapawandika wa taxi niyo okuwandika olwedde omuntu alina capital obanga amumanyiira. Bano bakuvudde mu kuzanya kati bamanyiira bumanyiizi. Kuba kati baagala kikozesa baagala soka banyigiriza abataxi n'ababoda oluvannyuma ate batebagete batadde mu Museveni yalagidde ayagala okujja na launching the return of taxes in Kampala oba the borders nanga ngenda kuta borders nengenda zino nchinga nga zikomawo mwene museka ne muwo bulu kubanga mbwa abagadde batabagadde ye anoonya wayisizaawo yensonga lwaki agenda tandika okusindika ebiyenje bigende kugula nga bitandika okugaba ssente kubanga ssente bazirina. Okitegeera? Kati gwembuulira omuntu agenda okuva mu people power ogenda mukamba ogenda mu NRM bakuwandike mufuke wa NRM already abaliyo banyiivu tebalina ssente. President Museveni akozesa NRM nga kondomu olumala ogikozesa nga agisuula NRM bagirowoozaako nga waliwo kalulu kagenda kuddawo naye nobusimaye NRM simme dayihadi simme babikozesa mu kalulu akalulu olugwa tebaddamu bamanya. Gwe njala nkubuulira essaawa zino waliwo omuntu amu NRM agiwagidde nga atunda nandawe awagire NRM nga kusasira musinga ssente. Amanyi kati mwanyinaffe gayogeze yava eno nadde eri Uhuru yandibadde agogeza Uhuru yagandize nabivaamu na sirika banyakanda babivaamu nyidde mu paaka empya esingula oleekaano vuma abantu. Okitegeera? NRM kondomu ya Museveni amala gikozesa olumala okutuuka gy'alaga ng'asuula agiddamu gijjukira ng'akalulu katuuse kubanga akimanyi akalulu yabagamba openeza kalulu kange mmanyi gye nkajja akajja ku mundu si ku mmwe mwabateekawo nga vanali nakino kyeyagala kibategeeze President Museveni tayagalangako mateeka kubanga ye afunira mu violence. Parliament eriwo kiguumaaza kubanga naye bateyisiza tteeka ye asobola obbiisa. Bank of Uganda kiguumaaza just kifaananyi omuntu wayingira mu Bank of Uganda Baamusse bafulumya ebyama Bank of Uganda ne kamera ekulaba ne batavunaana eyazibbye eryo Bank of Uganda kiguumaaza. NSSF olutimbe sente zammwe teziiyo. Waliwo agambye wano nti musajja kyayogera kituufu nti ye bambirako kona asalinga ekintu bayita ghost workers. Ghost worker mbadde sibimanyi. Nga bakyafuna omusaala mu magye mu poliisi mu minisitule mwonna we bali. Abafu bali kuba n'amasimu Uganda. Gwogambye nati waregisteringa system mu telecommunication buli muntu waregisteringa essimu naye ng'omubbi akyasobola okuferera ku ssimu n'afera omuntu n'asaba n'essere ku mobile money nga n'amanya ku nnamba kwegali ne mutuuka okukebera mu system agamba nti tetumumanyi. Ye system ki gye tuliko? Amakooti ekyo kiguumaaza tetulina kooti Kampala. Ekooti musaba wakubira esimu naga nti guno musango mugukyuse mugugambe bweguti si kooti tayagalangako mateeka. Kyobula agule mundu nyingi okusinga abalamuzi yagikontrolinga. Okitegeera? Gwe njagala kubuulira ba OCCID abasinga obungi mu Uganda awoza mbu tukola tribalism. Tribalism ye kennyini ye tribalism kubanga njagala kubuulira buli kifo kyonna ekya poliisi ekinene mu Uganda kiri mu bantu be, buli kifo kyonna eky'amagye kiri mu bantu be, buli kifo kyonna ekijjudde mu permanent secretary abasinga obungi permanent secretary n'abasinga obungi mu gavumenti ng'obadde okimenti permanent secretary amaanyi mangi nnyo okusinga minisita. Mpulira bibyo ratata kyokka nga head of department ye minister yalina okubeera ne order naye junior permanent secretary yawa orders mu ministry. Kati evanile Museveni mwabbira ssente bagenda ne bayisa budget ya national budget ne baga ministry tugiwadde obuwumbi 800
Ministry nekozesako obuwumbi nga 30 obuwumbi 50 babuze wa President Museveni direct bamukwasa permanent secretary bamubuuza bibuuzo taddamu answer kubanga ye overall ya okitegeera okumanya bana abasajja bajoga badidde ba senior mu magye ne mu police ne babateekako buno bwana bwakajja buno bwenyinde empanvu ezibalinga zino engato za sole bwe buno bukondo bw'abakazi buno ezengato zimanye empanvu abasajja bavuka balina ennyinde empanvu najja n'awa senior najja n'awa senior ebiragiro Kasirye Ggwanga yakugamba tasobola kukubiramu Kasirye Ggwanga yadde tisobola kukubiramu muhozi sabuti no yasemba y'amayinja yagagano gapiiki nga yagamba I can't be ogamba bwe busabiti I can't be yo busabiti muzeyi Kasirye Ggwanga akubire sabiti muzeyi saluti Kasirye Ggwanga akubire muhozi saluti Luli bamuyita okukima amayinja kukulenyisa lanke zisigadde yagasobola genda gakima sisobola bajuni yakunteekako mayinja tekisoboka ali alagera omuteekako amayinja muhozi ono mulala omuno kakudda amajwe bali bagenda omuteekako amayinja bakajja myaka nga 8 9 10 bali majje bagenda okutikira mumutikira ku deals yabagamba open lenze sisobola kubira muhozi saluti sobola junior asobola kuntikira mayinja tulwanye entalo kati ekiri mu ministries omanyi nti office messenger ng'ava mu family yabo asobola okulagirira permanent secretary mu office n'ambula ekyokola the same applies mu magye osanga omwana kadogo yazze jjo nawa OCCID order engeri y'okukola ku statement n'amuwa ebiragiro nti wantova wono ogendagendawo bwe biri magye ne mu police kati sabit yafuga police what happened to Ochola taliwo yafa is a dead walking man Ochola kifananyi like omugenzi prime minister sida omugenzi gundi vice president kifananyi kyovuli batali awo tasobola kukola statement ye ng'omuntu tasobola kurepresent nga Uganda n'ayogera ebintu ebye ng'omuntu ne buli kyagenda okukola bangamba mayino muwogolera mu state house bwe mukazi amanyi muboggolera musajja n'afunye omugongo n'agenda okusirika bamwarasinga nnyo n'asirika kyova ne musirika ku functions takyagendayo he was harassed n'ogenda buli wamu kati njala okubulira nira ene yaffe registering ennanga muntu gwokimanyi nti 70% abalikozi abagikola bonna bava mu kitundu kyekimu bayina eddembe likujjamu ne liwandiika omuntu omulala era omusajja ono mwagala nnyo era nze muwuliriza nnyo era peegi ye njagala nnyo neeyiyo penge naye njagala wakyagera kwogera ku kyayokyeza amasiro programu y'okwokya amasiro tegayidde ng'amasiro njagala nnyonnyola abantu bulungi ennyumba ezayidde z'ennyumba ezibeeramu abazaana naye ennyumba eyalidde ennyumba omubadde mukuumirwa abalongo b'abassekabaka abaawumula era abalongo abo tebatuuseko buzibu bwonna penge ebyobuwangwa biwanvu nnyo era abasinga obungi bayinza obutabimanya nga bolwakayuza n'agamba mbu ayuza Satan naye bw'okwata pasita Kayanja n'omubuuza history wa Uganda n'engeri mu buwangwa bwaffe abaddugavu mu Uganda gye twafunamu engoye zaava mu ki abaddugavu naye gana tulina olubugo kati bw'ogamba nti olubugo lwasooka okwambala bajjajjabo ng'olugoye oluyita Satan kitegeeza gwe Satan kubanga buddo tamanyi buvo na buddo mbu yeeyita Kayanja okitegeera so njala tegeeza abantu amasiro sige gayida amasiro weegali gali listed naye ennyumba omwadde mukuumirwa abalongo baffe aba Buganda ge gaakutta omuliro era abalongo bali seefu bonna ababaddemu tebalina buzibu bonna bwabatuuseeko kinjala kikilalifayinga bulungi nnyo bakitegeere bulungi naye mu Luganda olutuufu njabbaga nti abalongo ba Buganda beesaze akajegere amanyi Oluganda ajja kuba ategeera batya taata okwesala akajegere tokumanyi ujjako ng'ontangazizza naye olwagambye omusajja ono kyayogera bituufu okikakasa mukazi wa Museveni teyakoloboza
Nisajja kinnyonnyodde. Simple mathematics agenda labe cheke yawandikira abaana be China yali ya mitwalo mukaaga yawandikako mitwalo nkaaga. Akuleetere ba OB be ne ba OG ba one A-level. Ndako. Cheke yali etya? Abaana be China babona ne ba student. Janet ngayita Ministry of Education ne Ministry of Finance. Bali bagenda kuwa abaana be mitwalo mukaaga agenda kuyita mu High Commission ya Uganda e China. Ngijiri mitwalo mukaaga bawandike mitwalo nkaaga. Janet yawandike nkaaga. Emitwalo nkaaga. Sente zimala otuuka e China n'abagamba we made a mistake muze balance gina kubeera mitwalo mukaaga oba yabasoma lodda woyo. Teyakoloboza ekitegeeza. Teyina we yakoloboza naawe. Teyina we yakoloboza ggwe. Bano batufugisa mundu byokusoma tebabimanya abaana basoma bali mu street babonaabona. Bana batasoma bali mu kwoya goma nti abantu abasinga obungi basomedde mu office penge. Yama. Bannanga bali abatapiga video mutapiga oba mwagala kuba tujjajjire kati mumala budde. Mutapinga. Video yakusigalayo kiche mutapinga. Omusajja agambye mukazi wa musabbat yakoroboza kati mutapinga ki video egenda kubigerawo mugiwote buliro mugiveeko wamampulira bibyo. Tayina we yaso atulage ba obibe ne ba olevo ne erevo ne makereja agamba nti alina diguli bakube ku meeza awo. Abaana basoma balina zi PhD balina masters bali ku street batambula balinga zigudde olubega obusajja bwa pitu wa senior one bwa junior one buli mu office bwongera bukulidde mu office mu busomera abaana balina diguli bali mu kubona abona ngoleta bano bakasasiro. Amone diguli bazigula buguze makerere ndi waliwo department etunda diguli makerozi wa ministers abo. Abaana basoma alali makerere abasoma alali tebalina miri bali ku street batambula. Bano bamemba parliament gendo simbe wakati kankwe example. Bamemba parliament gendo olete Minister of Education. Olete UNEBRU, olete emboko zo ne komera buli afuma parliament nga bale verifying papers zogenda kuba abantu batte buno bamalimu. Ku 1252 nkubuli akoyinza okuvaako abantu nga 10 ko balina empapula entuufu abasigadde zonna za Nassa Road. Gwe Sematimba n'ogamba wasoma senior 6 sima wasoma Bible study musimanyi mu California USA n'ogamba etizikuva ne ku senior 6 ne weesimbawo. Sematimba kyambulyamuko naddawo n'akoloboza. Oyo si yekka bangi nnyo, oyo si yekka bangi. So. Bonna bangi tebalina mpapula. Abaana abalina empapula bali mu kubonaabona ku street. Ate abaana babagagga mu Uganda bonna abaana bagagga babira bakataala baba tebasobola kusoma. Abamu n'ebibuuzo batuulire. Gojombule mwana mugagga kyalina ffe mu Kampala mbulirayo n'omugwe kiriya bamanyi babaddemu. Mwana mugagga kyali gwosobola ganti alina amagezi. Nabana byantake bonna bigwe wansi mutabira amagezi abazimwe bonna babeeranga bonna biringa. Gwe mbulirayo omu mwana mugagga mu Kampala alina ffe nga yasoma ebitabo waali gwe mumbulire. Ali abamutasa kafiro bonna biriyawo bisasa. Nasimanyi naye abaana b'abaabo basoma ebitabo omwana asoma mu bbafu ng'ataddemu ebigere asoma okuva ku Monday back Friday n'amala emyaka 15 ng'asoma ne bamumu lecturer yazimuweereza ansa. Man. Oyo Janet batwita babajjanga mu State House akadiguli kagambwa alina batwita babajjanga mu State House babajjanga nagundi babajjanga makene babata mu State House ne bamusomera ebyokukola n'abiwandika n'abijjuza ne bakwata forms n'empapula ne babize ne babitiikingire makerere ediguli gyana yagambwa agirina yasomeranga mu State House awo. Ani yasomeranga mu State House? Janet obibuzo byonna bitulanga mu State House ebyaga nti alina. Babiretanga special nga bibye. Mu State House n'akoloboleza. Bibye nga nze kutuli bamusomera mu State House n'akoloboleza awo. Muhozi yasomera mu university ki? Mu Harvard. Eyawa. Nange wempulira. Eyawa.
Murasoma koko na Goloza buli mbuzi yabitanga malaga genda mu Harvard. Mulaga yako ne mu canvas ejo yasobera simanyimbo amaje simanye mu Minnesota simanye Minneapolis. Nakugamba kiri ekintu kimu muhozi wabe yasoma amaje na ayite sandi hasitale certificate yagikuba wali ku meza. Musajja agambye musajja mutuufu enebyana bya mulwana byonna bisiru. Musajja mutuufu teri mwana wa mugagga mugezi. Teri mwana wa mugagga mugezi. Taliyo. Goloza Museveni yandibadde akyalemedde mbufuzi nga yali azadde abaana bategeera. Katonda tagaba ssente n'agaba n'amagezi. Katonda bwakuwa ssente akumma abaana, bwakuwa abaana akumma ssente. Biri. Yeah, man. Okitegeera? Yes, man. Katonda bwakuwa ssente akumma amagezi, bwakuwa amagezi akumma ssente. Vice versa, simple logic. Yango Federico sebo tuliza byo Federico tata tugende mbaso. Kati apo tebakulya ssente zo bakweralikira ate munebo batuukako balinga gwe pengo basinga n'okunyirira beeralikirira. Batya nyotola ba. Omayisinga Museveni pressure zaawulira. Gwe tozu ayina ssente pyatenge naye yeeralikaga bwenva wano nzira wajjajja amanye ekkomera limulinze n'ebisumuzo biriko n'abiwujja mu bbanga. Tuululu kati ebyo gomanya obugo oyo Charity yeba ne walya ng'emberenge zibalukira mu kiyungu abula okudduka. Negwe pengo oli awenyera kajuisko oyina emirembe teyakunoonya. Bagateka omutabani we ndowooza mutabani we wabeera ku ntebe amukweke. Agenda oyo bw'aba tasobola kufuga amaka ge asobola okufuga eggwanga. Anti amaka ge twagala kati awo tugendemu awo tuwulire ku maka ge gaaba gatya. Ayina abaana bameka abatubuulira abaana baalina kubanga ne gwe yasembayo okuzaalamu abaana muwala wa Lukyamuzi Susan Namagoye Susan ani muwala wa Lukyamuzi ono gwe bamuggyako yali MP Lukyamuzi alyokaddeyo. Naye bagamba Lukyamuzi jjajja ate bamukiza ayingira mu State House nti ajja twalayo obulolo mukopi kuba si munyankole. Ayingire agenda kukolayo kiwe naye yali atusiba vana nebwa olubica lunaso luyambye abantu be. Mbw abaana bamitinga ku kafe Javazi. Abazzukulu. Anti kati bwe buzibu bwabwe obwo okitegeera nze njagala otubulireyo omuntu omu Uganda asobola okuyimira n'akola constructive sentence mu public abantu ne bagitegeera kuba tebasobola public relations bazisobola gavumenti yabatenda abantu basobola gigikola ki okyogedde bulungi nnyo nti gavumenti ya Museveni tosobola gyogera birungi 10 tebiriiwo ogenda banyumiza ki kyogero banyumiza mpise gamba bali bayita abasoma kati bali kuvuma na mwana wa Bobi Wine byabagwako ebyokwogera bwotukofumira omwana omusense tebiriyo kubanga tebiriyo kibagenda tunda. Kati be bantu be tuli nabo omuntu wagambira seera kyolina ofune ekyotalina mu economics tekiriyo. Mu economics tugamba the demand determines the supply. Yes, butata. Obwetaavu bw'ebintu bwebimirako obungi bwakyo naye Museveni agamba seera kyolina ofune ekyotalina mu economics tebalina bakiwandiikayo oba yasoma oyo jjajja. Agimanyi. Kwaya abakolobozi. Settlement economics yogedde Janet ozagimanyi kwaya abakolobozi. Jimubuuze Minister of Education gwe mubuuze mu economics tukozesa ttamu ky'okudetermining economy. Ne Museveni ntagimanyi yagamba ati seera kyolina ofune ekyotalina. Tekiriyo. Mu economics ttamu esoma nti the demand determines the supply. Ekivunulwa nti obwetaavu bw'ekintu bwe businziirako obwetaavu bw'ekintu bwe businziirako obungi bw'ebintu okuleetebwa mu katale. Naye yagamba nti obutono bw'ebintu ebiriwo biseere kuba ye bwagamba Museveni agamba nti seera kyolina ofune ekyotalina kiba kitegeeza nti oba bakasitoma ne beeyongerako ne bawera 20. Mu simple equation oyina okwongerako ebikopo ebirala 15 omakingine namba y'abantu abazze okunywa caayi. Ne Museveni agamba economics we bw'atambula mu economics tugamba nti obwetaavu bw'ekintu bwe buba bweyongedde obungi bwe bwetaagisibwa nti oba badde otunda ebikopo 10 bakasitoma ne bawera 20 noonya engeri gy'oleetamu ebikopo 15 biri obijjuza osobole okusasifayinga bakasitoma abo so si kwongeza bbeeyi ya bintu ebyo mu economics bwe kiri. Kati Janet ajja kinnyonnyole eggwanga Minister of Education ne Museveni akibannyonnyole. Ati fano ku mukutu tugamba
nti ekiwoomera abantu abangi kitambuze mu batono abatakimanyi kati twandiyagedde statement yoddemu gisindikira omukyala agiwulire ogambye Janet ogambye statement demand bikoze bityagiwulire kuba kwali gwe mubuuze minister of education atubuulire mu economics oba entambuza y'ebyenfuna mu Uganda lwaki simple mathematics abane batalwana bagambye tax etikka abantu 14 si bwe kiri wabiwulidde bulungi nnyo naye kati kubadde kutulako abantu basatu kiba kitegeeza nti omuntu wabadde atambuye ye yayagala seera kyolina ofuna ekyotalina kati gwe nze nsasulira ntya zino 4,000 extra nze ziba zinkwatirako wa kiba kitegeeza Museveni singa abadde ayagala kuyamba abantu yandigambye no nti tax nga bazifuuse z'abantu 7 nti ye kansale emiwendo gy'emisolo ku mafuta nti bwe mbanga lite badde enyerwa ku 10,4 kanjize ku 2,000 amafuta nga jeke 2,000 kiba kitegeeza nti stilo abantu badde bajja tambulira 2,000 naye kati omusajja amafuta gagula ku buseere tasobola kuvuga taxi gitwala Ntebe akukyajinga 2,000 wa 3,000 ng'ate amafuta gaguze ku buseere abantu 7 tekisoboka bwe nkugambye economics wabe mufu nnyo mufu godiro otya passenger plane nogiteekamu amatoka nga gagenda abroad passenger plane ne cargo plane tebazaawula bakola batya badira tukutuku zaffe zino zibaleeta zino zibombadya buno tukutuku bwenakawoka kulwekasenga ne bapakiramu amatooke tebajjamu na mitto oba nnyonyi zaali zaffe oba tezaali zaffe. There is a difference between a cargo plane and a passenger plane. Cargo plane ennyonyi tasobola kutambula kontinenti neetuuka ku kontinenti ndala ebeera nnyonyi. Ekirinza bw'abalamazi abalinamu ku ssente. Obo city flights babuyitanga buguli bulina kutanga abalamazi abalinamu ku ssente togenda kugenda kontinenti nambo bakugisuka naye ng'ogenda kuyitamu Kaawa Bwindi National Park. Bwe kiri obutukutuku tebusobola kutambula kuva mu Uganda kutuuka ku kontinenti ya Europe tebusobola. Akayinza okukwata omuliro yingini kagwa ne katta n'abantu bwe bwatta guli Kobe Bryant tugende mu maaso. Aha. Kati gwe njagala ombuulire oddira otya passenger plane n'ogifula cargo plane nga n'entebe toziggyemu oba wasoma luddawa. Bayingiza amatooke mu ntebe. Gende bifaananyi ku biri ku internet naawe. Abasajja basiro bano mu ttukutuku. Gwe ne baleeta omukazi n'ajja mu parliament bamubuuza expenditure income n'expenditure ku ssente z'abadde afuna mu gavumenti n'agamba nti ssente zino zonna nazifuna nga ntunze embuzi n'ente. N'agamba mbu ente yange eri wasi we yagamba musimenye ente ze zigula simanyi buli nte gula simanyi obukadde bwali bukadde lwa 600 waliwo ente mu Uganda egula obukadde 600. Ndenga pozinga oba ebeera ki eyo ebeera tekisoboka ebeera ya bbeeyi tekisoboka kabe bukadde butaano. Mu Bank of Uganda saga waliwo peni ze bazigulanga $200 bo peni emwe wandika ze bawanga abantu abazze mu semina $200 gye mitwalo 7 ewandika ku batuli bubi batukwata mu bananga ne chemical ali batuli bubi oba bagikwata mfe tetwasala tukyana kitugasa babikwata mubikwata tulina obategeeza nti abaana abasoma bawowe emirimu bajja abatasoma mu ofiisi. Naye omukyale waki yakoloboza lasita okati omukyale badde kati olaba kyembuuza lumbi ekiri kiti Obama ne mukazi we basoma besinkana ku university kati Museveni nasinkana atya mukazi we kuba mamanyi mujja mwetegese nga Babi yasoma Bobby yasomye ne bajja batyo kuba sitegera ngeri gye bakwataganamu. Omuntu yajjira kuluma tasobola kubanga yeetegese ekyo kyo nkikubuulira. Yes. Museveni okuva mu buto bwe yali ayina dream ekirooto kufuga president. Olwokuba nti yali mu kujjukujju mu bwongo. Yasalawo nti tagenda kuyita mu mateeka agenda kukozesa mundu kubanga bwe tugenda mu 8 akaluke ye participatingamu yali wakuna oba yali wakusatu. Victory yali ya DP ne bajibba lwaki yakwate mundu agenda alwanire DP n'amaana abajja n'atabawa buyinza. Tayagala amateeka kubanga amateeka tabisobola. Eso. Tebabisobola bya mateeka.
That's why ntibajja mu parliament batandika okuyisa biru ezitategeerekeka. Biru ezikwatako ba tebasobola ziisa bayisa biru zibakwatako bo ng'abantu. Mukitegeera? Yes, sir. Kati ye Uganda gye tulimu kubanga abantu bafiiriddwa nnyo ebyabwe mu ngeri gw'oŋŋamba otya omuntu ayina ekyapa nga kya myaka 5 emabega gwe n'oleeta ekyapa nga kiri kale kya myaka 3 n'omujja ku ttaka bikwataganira luddawa. Kati enkoloboza ya Museveni tugyogere ate Museveni koloboza ye bw'abanga yatula senior 6 teyagifuna tagirina. Kuba nakuba Dar es Salaam bagoba mugobe yekalakasa nga awakanye kuli eno okubyo nga tebafuna mmere bamugoba mu university. Bamusibirako obugugula mugoba. Nindako. Mbadde amwekalakasi yekalakasa. Bamugoba mu university Dar es Salaam teyagisaba degree teyagimalaako. Agikube ku mmeeza. Alete degree agite ku mmeeza gozaaki Minister of Education and Electoral Commission tebalagana ko qualification ze. Bazikulete ku mmeeza bazikubaawo. Bamugoba ngayagala mmere. Ngayagala mmere yali yekalakasa lwa mmere ate nga ali ku sponsorship ne bamugoba emisindi. Bamugoba tetwagala kasasiro bamugoba n'abamufulumya university teyagimala. Ngayagala mmembe. Retired Colonel Chiza Besigye yetadde doctor tuleetera tulege ebbaluwa ey'obusawo gye yakusoma Makerere obwadde good doctor agirete degree agikola akulagire bakobe yamalako na university Makerere ng'asoma wa doctor. Linda muna kyogamba bozaaki talina clinic etunda mpeke. Linda mu kyogamba sindano ya Besigye nayo erimu nerokopingi. Erimu ebituli bingi atulage degree ey'obusawo era tulage ne clinic gy'alina ekuba empiso. Nze no mbadde manyi muno musindano mutuufu kumbe bwe nerokopingi bewange ebitiibwa eyo mu nsiko. Ani musibi wa bande erimu edimizaya atoyo jiddewa kati atoyo aha edimizaya akola atya kyokka nalimu ebintu ate naye atugamba yasoma okugatta amanda ga tochi mu plus negative ne byakambo naye yasoma engineering. Guno ojjukira omumotoka bwewaya bwe twakolanga n'osiba amanda n'otekako bbalubu emabega ne bwakati engineering gyali mugambo yasoma. Chiza Besigye alete degree ey'obusawo tulage ne clinic gyakubiramu empisa gikube ku mmeeza awo. Lwaki talina ddwaliro nga dokita? Atulage clinic gye yali ataddewo n'empiso ze yakakuba bukyanga abeerawo. Nze mbadde manyi olusindano lwe lutuufu beewange ebitibwa mu nsiko eyo. Nkugambye abasajja bajja ne vanali ne beetuma ebitiibwa bye batalina wadde n'olunaku n'olumu. Malwa gayo naye mu musawo wa bisolo yakwatanga engamiya ze babanga ebyawaaso ajjanjaba kisolo ki abajjanja ebisolo era bavetinale nje bakubanga engamiya nga baagala esolo nga tebagala efe nga bagala kale ebiro nga tebagala tebabiranga na firiji biseera ebyo nga bakuba engamiya essasi nga Besigye agikubawo ekipaati agitungatunga awo ng'engamiya egireeberawo ennaku 2 ng'otusayituyika tutonotono kale batambula mayiro nga 5 tuuka eriwero nga bagisa naye baloweze babiranga bagamba tekalenga ng'obimanyi tewayinga firiji omujjanjabi w'ebisolo bamuyita veterinary ate tumanyi kyono dokita w'abantu naye mbwe ebiseera ebyo tebalinanga firiji